Akatambi ka Odrek Lwabogo omu ku bakoddomye mu First Family eya General Yoweri Kaguta Museveni kagenze maaso okulaga bannayuganda nti ddala mu butuufu abamu ku abo abali mu First Family bamanyi bulungi nnyo nti ebizibu ebiri mu ggwanga lino erya Uganda, emitawaana egiri mu ggwanga erya Uganda, effugabbi eririwo liva ku bamu ku abo abali munda mu gavumenti oba mu NRM nnyini era nga bye biviiriddeko embeera yonna eddembe ly'obuntu okulinnyirirwa, abantu okuba nga bakwatibwa ne bawambibwa okubuzibwawo, abalala ne bafiirwa obulamu bwabwe, abalala ne batulugunyizibwa, ate abalala ne balekebwa n'ebisago. Wabula nga Odrek Lwabogo agenda mu maaso okwogera ebigambo ebyefaananyirizaako bwebityo nga nkimanyi nti bangi ku mmwe abali ku mukutu ogwa Point Media UG muyinza okuba nga mubuusabuusa n'ebigambo eby'omukulu ono kubanga naye kennyini ali mu sisitimu eno y'emu gy'agenda mu maaso okuba nga yeemulugunyaako, naye ate akabonero k'ekyo kye kiraga omukulu ono okuvaayo okwogera ebigambo ebyefaananyirizaako bwebityo mu kaseera kano nga buli kimu kyonna kirabika okuba nga si kirungi yadde era nga buli kimu kiri mu kusebengerera naddala okusinziira ku biki General Muhoozi Kainerugaba mutabani wa General Yoweri Kaguta Museveni byavaayo okwogera n'okukola okuba nti nno atiisatiisa okukola ne mu maaso awo, kiraga nti embeera ddala ey'ebyobufuzi mu ggwanga erya Uganda eseebengeredde n'eggwawo era nga tewakyaliwo yadde essuubi oba embeera mw'oyinza okulowooleza nti eggwanga lino erya Uganda lijja kununulwa. Okumala ebbanga kaakati embeera ey'okuba nti General Muhoozi Kainerugaba y'ayinza okuddako okubeera omukulembeze w'eggwanga lino erya Uganda egenze mu maaso okutumbuulwa naddala abo abali mu kisinde oba ekibiina ekya Patriotic League of Uganda. Wabula bannayuganda bangi nnyo bavuddengayo okukiwakanya, abamu ku bo nga tebannakikkiririza namu, wabula okusinziira ku ebyo ebiriwo wandiba nga tutandise okulaba enteekateeka nga ziteekebwa mu nkola. Okugezesa kwatandise dda naye ate mu kaseera kano njaga okutegeeza nti General Muhoozi Kainerugaba ali mu kwonoona ligase eya kitaawe General Yoweri Kaguta Museveni. Kubanga General Yoweri Kaguta Museveni we yajjira mu bukulembeze bw'eggwanga lino erya Uganda yagenda mu maaso okweteeka mu kifaananyi kino eky'omununuzi w'eggwanga erya Uganda. General Yoweri Kaguta Museveni we yagenda mu maaso okuwamba obukulembeze yasuubiza bannayuganda ensi n'eggulu. Era wansi w'obukulembeze bwe ssemateeka w'eggwanga erya Uganda n'egenda mu maaso okuteekebwawo n'agenda mu maaso okuyambako okukulembera n'okufuga eggwanga lino erya Uganda. Wabula kaakati General Yoweri Kaguta Museveni musirifu nnyo n'okusinga omuntu omulala yenna nga mutabani we General Muhoozi Kainerugaba agenda mu maaso okwonoona awamu n'okulabisa obubi gavumenti ye. Kakati mu bino nga bigenda mu maaso, ye omukoddomi Odrek Lwabogo avuddeyo okwasanguza n'okulabisa biki ebigenda mu bukyamu ewava obuzibu era embeera eno mu kaseera kano mu ggwanga erya Uganda etutwalawa era ki ekiyinza okukolebwa okuba nga Uganda esobola okutaasibwa. Gwampuliriza ku mukutu ogwa Point Media UG saagala obuzaabuzibwe. Omukulu ono Odrek Lwabogo naye kennyini ali mu First Family ate y'omu ku abo abali ne mu gavumenti eno olw'ensonga nti ng'ayitira mu kitongole kye ekya PASAID. Bangi nnyo bavuddeyo okumwemulugunyaako n'okumulumiriza okuba nga y'omu ku abo ababulankanya ensimbi y'omusolo. Wabula agenze mu maaso naye okusiiga ekifaananyi kino nti si bwe gutyo bwe guli. Kakati mu katambi kano ak'omukulu Odrek Lwabogo oluvannyuma lw'okuvaayo okwogera byeyogedde mu kaseera nga General Muhoozi Kainerugaba ali mu kukola naye byakola, waliwo abagoberezi ba General Muhoozi Kainerugaba abataabadde basanyufu, okwo nno nga kwe kuli omukulu Daudi Kabanda. Kakati omukulu ono Daudi Kabanda y'omu ku bassenkulu mu Patriotic League of Uganda nga newankubadde gye buvuddeko yaggyibwako ba Secretary General, wabula ate yaweereddwa obukulu obulala okubeera nga yakulemberamu oba yatambuza office eya chairman w'ekibinja kino ekya Patriotic League of Uganda. Omukulu ono ng'ayitira ku mukutu gwe ogwa X okumala ebbanga agenze mu maaso okukola obulumbaganyi kw'abo abalabika okuba nga tebakkiriziganya na mukama we General Muhoozi Kainerugaba. Bino nno ne kimuleetera okuba nga alumba buli omu abo abaazirwanako abalabika okuba nti nno bakulu be awamu n'abo bennyini abali mu First Family. Daudi Kabanda ono gw'olaba lumu ebbanga eriiseeko emabega yavaayo n'ategeeza nti okubeera omukoddomi mu famire tekitegeeza nti nno naawe oli wa famire olw'ensonga nti essaawa yonna osobola okugobwa. Ebigambo ebyo yali abyolekeza Odrek Lwabogo. Kakati ne mu lunaku olw'ejjo omukulu Daudi Kabanda yavuddeyo okubaako ebigambo by'aweereza
wabula ku mulundi guno okwanikula kwa General Muhoozi Kainerugaba kwabadde kwanjawulomuuko okusinga kw'okwo ke twalabako ebbanga eriyiseeko emabega. Mu kaseera kano eŋŋambo nnyingi nnyo ezoogeddwa ku nkolagana oba ku njawukana ya Odrek Lwaboogo ne General Muhoozi Kainerugaba, era nga mu kiseera kino tekimanyikiddwa oba abakulu bano bombiriri kabwanango oba balina just butakkaanya mu butya ebintu ebiyinza okuba nga bikolebwa. Wabula ekimanyikiddwa kyekyokuba nti nno wabaddewo okuwaanyisiganya kw'ebigambo okutali kulungi wakati w'ababiri bano. Daudi Kabanda n'alabika okuba nga y'omu ku abo ababadde nga baseesa omuliro gubeere nga gwaka. Odrek Lwaboogo mu katambi ke tugenda okulaba agenda mu maaso okunnyonnyola ebikyamu ebiri mu ggwanga lino erya Uganda. Bangi nnyo abali mu gavumenti bye batatera kuvaayo kwogerako ekintu ekyalabise okuba nga kikola enjawulo ku mulundi guno, newankubadde Odrek Lwaboogo naye ali omu ku abo abali mu First Family. Kakati nga tetunnaba kutuuka mu katambi kano ke tugenda okuba nga twetegereza bulungi nnyo gwali ku mukutu ogwa Point Media UG, njagala mbeere nga nnyongera okujjukiza n'okukwanjulira omwami omusajja wa Katonda ow'obuwanguzi Ibra, nga kutegeeza nti gwe wenna ali eyo ng'olina ekizibu obbiddwako bibyo ensonga ez'omukwano musajja wo oba mukyala wo bikyankalanyeemu, gwe wenna ayagala okugenda okufuna omulimu wabweru w'eggwanga oba munda mu eggwanga erya Uganda, awamu n'ensonga endala zonna mutuukire ku nnamba eri noti 764 637 734. Ow'obuwanguzi Ibra, musajja wa Katonda ajja kuba akukolako bulungi nnyo. Kakati awatali kumala budde bulala bwonna katubeere nga tugenda okulaba akatambi ak'omukulu Odrek Lwaboogo. Okusinziira ku ebyo ebiriwo mu kisaawe eky'ebyobufuzi, yavuddeyo kubikubamu ebituli era n'asonga wa obuzibu bwe buli okusinziira ku mbeera nga bw'eri mu kulabika. Wuliriza bino. These religions also reflected the political party formations in almost all areas of Uganda after 1954. It is the movement, the national resistance movement, during the civil war in the 1980s that took a third front that united many of these religions and tribes to face a common enemy. And the common enemy was insecurity and misgovernance. The last 40 years have made Uganda peaceful and one of the most welcoming countries with a high level of religious tolerance. This fabric of religious unity is somehow today fraying, as the last elections showed us. There's a return to the abuse of religion in politics, and people openly campaigning, holding the flags or standing behind the flags of their faith and the flags of their origin, as if these are barometers of how an area needs to be developed or how leaders should emerge. I want you to know that freedom does not always beget freedom. It sometimes breeds anarchy and a resurgence of what is in the foundational DNA. There were also groups inside the movement in the last elections, dressed up in military uniforms, beating up people, invading polling stations in some of the constituencies, shooting and dispersing voters, and then openly doing ballot stuffing. Some of these scenes were extremely disturbing for me to watch. Other people lined up others and paid them to vote for them. No independent choice at all from citizens, some of the citizens in our area. This is what happens when we undermine or when we lack a central uniting idea and we rely on material circumstances to decide our outcomes. Therefore, to heal, a nation must plan an escape hatch by working across different generations, different formations, different religions, ethnic groups, to keep a common front so that we can exercise restraint from the leaders of institutions and to run institutions on merit. The third threat is the degradation in public leadership over the last 21 years. It began with the intellectual degradation in the movement, with leaders who don't read, who don't reflect, who don't compare other societies, and take restrained actions on public matters. Now, I learned many years ago that to deal with public issues and deal with them with candor and passion,
You need people with the rigor of a scientist doing research on a difficult problem. In other words, intellectuals who think through issues. And you combine this effort with the patience and humility of a teacher who wants to get all children, in spite of their background, to pass an exam. We have progressively lost this caliber of people, and we are running on fumes. From 2005, we suffered brain atrophy in the movement, so much so that hearing statements and seeing actions of some of our so-called leaders in public life, even as they parrot surface statements of the organization's ideology, worries me to the core. I have heard some of the most shameful words. I have seen some of the most undignified behavior from some of our leaders lately. I worry about public language very much, because words are not just empty sounds. They are vessels carrying seeds into the future. We use words to construct a great edifice, or we use words to destroy what has been built by people who came before us. We have expanded in numbers thanks to the population and economic growth over the last 40 years. But we have hollowed out on sound teaching, hollowed out on deep engagement with the population. And we bring no fresh ideas on how to organize the kind of country we need tomorrow. And it got worse when we introduced money into the bloodstream of the movement and generally the country's politics. We moved from intellectual degradation to moral degradation. This makes the elite who know what to do selfishly keep quiet to protect their jobs, and it leaves the structure of our moral and social fabric very vulnerable. That is why we've lost the moral courage to call out bad behavior in our public space and in our institutions. So what should we do? I propose internal reforms in the movement, and I hope to bring these reforms in the years ahead in consultation with thousands of people of goodwill who are confounded by what is going on but are silent. The movement has in the past resisted dictatorship, it has fought insecurity, it's protected human rights, it has fought poverty, it has campaigned on values and ideas. But now, resistance needs to be attached to reform. We need to go back to the basics on teaching at a sub-county level, to create new forms of power structures that truly raise responsible leaders by decentralizing this organization. When something is truly decentralized based on a plan, it begins to breathe again, to attract fresh talent that is well nurtured into leadership. Today, we suffer what in finance and venture capital they call a keyman risk, KMR. Keyman risk means that there is one person in business, in a business entity, or with a skill or unique patented technology which underwrites more than 70% of the risk of that business. And therefore, that keyman risk stabilizes business and attracts investment. If this skill moves, the business structure begins to bleed and could fail. Our KMR is President Yoweri Museveni, and we must protect him from wrong, unthinking characters who are undermining the greater good. He has held together the Uganda structure that had failed from 1962 to 1986. He has given us a fresh lease of life, prosperity and stability. All Ugandans now have a stake in him, and no one group should seek to monopolize him or to pretend to act on his behalf when we all elected him. He is our asset. If we do not rebuild the moral and principal foundation of the movement when he is with us, what happens when he is no longer here or in charge? That is my question, not just to the movement people, but to the people of Uganda, in spite of our differences in faith, in tribe, in age, in qualification, or in the party. Ebigambo bino Odrek Lwabogo byagenda maaso okwogerako si bipya. Nkakasa bulungi nnyo bangi ku mmwe
ku mukutu guno ogwa Point Media UG mubiwulirizaako wabula okusingira ddala okuva mu abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti. Obubbi bw'akalulu mu kalulu akaakaggwa ka mwaka gwa 2026 butya amagye we gakeenyigiramu ne gakuba ne gawamba ne gasiba bannayuganda era ne gabalemesa n'okulonda nga kw'otadde n'okugulirira abalonzi. Bino by'ebintu by'ebimu bannayuganda ku ludda oluvuganya gavumenti bye babadde nga bavaayo okwogerako n'okgezaako okulabisa naye ng'abo abali mu gavumenti bagenda mu maaso okubyegaana. Kaakati okutuuka ku sseeri okuba nti omuntu nga Odrek Lwabooga avuddeyo okubyogerako ate n'abivumirira n'obivumirira kirina kye kiba kitegeeza. Mu kiseera kye kimu agenze mu maaso okukoona ku nsonga ey'okuba nga obukulembeze obw'eggwanga erya Uganda mu kaseera kano tebukyalina nsa. Abo abalina okuvaayo okukola ekituufu basirika olw'okuba baagala okukuuma ewava akasente n'akawogo okukakkananga eggwanga erya Uganda lisigala litomera. Bino byonna okusinziira ku biki bye tugenze mu maaso okuwulira mu maaso awo ngenda kuba nnyongera obbikulambulira buli kimu kyonna obeere ng'okitegeera bulungi nnyo. Wabula okusookera ddala katuveeko mu kalango ka Bukama baffe ate n'oluvannyuma tukomewo okulaba nga tweyongerayo. Ngitwali tutyo naffe lwaki twesuula mu ddene okugenda ew'omusajja ayogerwako ow'omukozi w'ebyamagero ow'obuwanguzi Ibula. Musajja wa Katonda ono twatuukayo ne kituggwako olw'ebintu ebyewuunyisa byonna bye twasanga ng'agamba nti gwe buli alina ensonga yonna ekutawaanya mu maka, oyagala kuzza mu kyalo, oyagala kuzza mwami emirimu gyesibye, ennyumba zemeredde ku misingi, n'atugamba naawe ayagala okugenda ebweru, naawe ayagala okukumyawo omwagalwawo. Akutwala ate n'akutwala ku luzzi olugambibwa oluliko ekikondo kyosibako ebizibu byo, okugeza emirimu gyesibye, oyagenda bweru, oyagala pasipooti, bakubba, oyagala kukomyawo bya bubbi. Akugamba nti musajja Katonda wamala okukunaazaako ku luzzi olwo n'okomawo wamma ggwe buli kimu kiba taratibu. Gw'abadde anoonya emirimu ogifunirawo, abadde anoonya omwagalwawo omufuna, eyakubulako akomawo, akukomezaawo ebyakubbibwako, ayagala okugenda ebweru, alemedde ebweru ng'oyagala akukomawo. Musajja wa Katonda 0764 63 77 34. Okyali ku mukutu gwa Point Media UG nyongera okukwanirizaako era n'enkulamusaako gyonna gy'otuusaako engalo gyebaleko bulijjo wano wetusinziirira okusobola okutuusaako ensonga. Lunaku lwa Monday wiiki mpya, ennaku z'omwezi 29 omwezi ogw'omukaaga tuli kumpi okuba nga tulukuba olukwe mutwe wabula ate omwaka gwo tukyali mu mwaka gwa 2026 era tuli mu kitundutundu ekisooka kye tusobodde okuba nga tumalako. Kakati mu kisaawe eky'ebyobufuzi wano mu ggwanga erya Uganda, wiikendi ewedde mu katambi akasoose nkutegeezezzaako nti egenda kujjukirwa mu byafaayo by'eggwanga erya Uganda kubanga mu wiikendi eno omuduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda omukulu General Muhoozi Kainerugaba agenze mu maaso okulaga nti we kituuka ku nsonga ez'amateeka bye tayagala kubikkiririzaamu era talibikkiririzaamu. We kituuka ku nsonga ly'eddembe ly'abannamawulire yalowooza nti bannamawulire balina kugoberera abo abaazirwanako. Kati ne kibeera nga kiraga nti mu kaseera kano eggwanga erya Uganda kitaawe lye yalwana okununula okujja mu mikono egy'abannakyemalira. Ate kaakati General Muhoozi Kainerugaba alabika okuba nga eyo gyennyini gy'alyolekeza. Ekibuuzo ne kijja nti kaakati awo ki ekiba kiddako mu byobufuzi by'eggwanga erya Uganda. Wabula Odrek Lwaboogo nga bwe nkutegeezezza nti newankubadde ali mu gavumenti munda naye okuvaayo okwogera ebigambo ebivumirira ate bakama be bennyini bye balimu kibeera kirina kye kigenda mu maaso okulaga nti embeera kaakati esusse oba oliawo newe yandibadde ekoma. Odrek Lwaboogo mu bigambo bye, of course tukimanyi bulungi nnyo nti nno ali mu gavumenti era agenda mu maaso okutegeeza nti mu biseera gya bya 1980 gavumenti oba movement ey'abayeekera ba NRA baasobola okulwana okumala emyaka 5 bwe batyo ne bagenda mu maaso okuleetawo emirembe mu ggwanga erya Uganda. Wabula Odrek Lwaboogo agamba nti okusinziira ku kye twalabyeko mu kalulu akaakaggwa aka 2026 ebyabaddemu eddembe eryo lyaweddewo era agamba nti freedom does not beget freedom, ekitegeeza nti eddembe okuba nga weeriri
ekitegeeza nti nno waliwo garanti wagenda kwongera okubeerawo emirembe. Ekiddirirako awo kiyinza okubeera eky'obulabe era ekikyamu. Mu kiseera kino General Muhoozi Kainerugaba agamba nti abo abaalwana mu myaka gya 1980 ne baleeta revolution be balina obuyinza ku ggwanga lino erya Uganda. Ebyamateeka oba bannamateeka tebalina makulu, ate n'eddembe ery'abannamawulire nabyo tebirina makulu. Wabula ekiyinza okuva mu bikolwa n'ebigambo bya General Muhoozi Kainerugaba okusinziira ku Odrek Lwaboogo agamba nti essaawa zino olw'okuba bali baalwanirira emirembe egibaddewo mu ggwanga erya Uganda tekitegeeza nti nno okusinziira ku bikolwa ebiriwo mu kaseera kano ne mu bbanga ery'omu maaso wagenda kubeerawo mirembe. Okwo nno kulinga okulabula. Tulabyeko abantu ab'enjawulo mu gavumenti eno nga bavaayo kyenkana bawa obubaka bwe bumu. Abantu nga General Kahindo Otafiire avuddeyo n'alabula mukama we General Museveni awamu ne UPDF nti olw'okuba bannayuganda bali mu kunyigirizibwa tebalowooza nti nno nabo tebasobola kukwata mmundu ne bagenda mu nsiko nga nabo ekibinja kyabwe ekya NRA we kyakola mu myaka gya 1980. Kakati ne Odrek Lwaboogo agenda maaso okutegeeza nti emirembe okuba nti weegiri tekitegeeza nti nno gijja kubeerawo lubeerera. Era agamba nti oluusi emirembe gino eno givaamu obukulembeze obukyamu ne kirabika nga awatakyali muntu alimu nsa akulembera ggwanga oba kitundu. Era ekyo ne kiviirako okuba nga ebyo ebyali bibaddewo ebikyamu emisingi bannayuganda gye baalwana ennyo okuvaamu ate gigenda mu maaso okuddamu okubeerawo. Lwaboogo agamba nti mu kalulu akaakaggwa twalabye amagye nga gakuba abantu, nga gabakubamu tiyagaasi, gabakubamu amasasi. Ne tulaba ballot stuffing, obubbi bw'akalulu. Ne tulaba bribing of voters, okuba bannayuganda enguzi ne babeera nga si bo be beesalirawo mu kulembeza eki gwe baagala okulonda, wabula ne babeera nga bagulwa. Ate nga kino kye kimu ku ebyo kyatwala General Yoweri Kaguta Museveni mu nsiko. Alina ddembe kusalawo mu kulembeza eki gwe baagala. Ne babeera nga baalemesebwa okulonda. General Museveni n'agenda mu maaso okulumiriza Milton Obote okubanga yabba akalulu mu kalulu k'omwaka gwa 1980 Okakana 1981. General Museveni n'ekibinja kye ekya NRA beesozza ensiko. Kyokka kaakati ebintu bye bimu kyenkana byennyini ebiriwo mu kaseera kano. Odrek Lwaboogo omu ku bali mu First Family omukoddomi byali mu kuvaayo okwogerako era okuvumirira. Wabula Lwaboogo agamba nti eggwanga lino okuwona walina okubeerawo entegeka ez'okulaba nga bannayuganda basimattuka, eggwanga lyonna okutwaliza awamu lisimattuka. Embeera eno eriwo. Eggwanga lino okuwona abakulembeze balina okwekomako. Ebitongole birina okussibwamu ekitiibwa era ebitongole ebyo birina kudduukanyizibwa okusinziira ku ki ekisinga, birina kuddukanyizibwa ani oyo asaanidde era ani alina bisaanizo bisinga. Mu kaseera kano General Muhoozi Kainerugaba emyaka egisembyeyo emabega ekitongole kyonna ekivuddeyo okumugambako, okumubuuza ebibuuzo oba okumuyita, agenze mu maaso okukityoboola, okukiyisaamu olugaayu, era abamu ne ku abo abali mu bitongole ebyo n'abalabula okubatiisatiisa awamu n'okubakwata. Mu mwaka oguwedde ogwa 2025 General Muhoozi Kainerugaba Paalamenti y'eggwanga erya Uganda oluvannyuma lw'okuvaayo okumuyita mu kakiiko aka defense yabayita baddiikuula n'atiisatiisa okubakwata. Ekitongole ekya Uganda Human Rights Commission we kyavaayo okumugamba okutambagirawo Eddie Mutwe gwe yali akutte mu mwezi ogwokutaano n'amutulugunya n'ateeka naye ebifaananyi bye, General Muhoozi
yatiisatiisa okubakwata abasibe singa baddamu okumugambako. Kakati mu kaseera kano ekitongole ekyamawulire kampuni nnambirira eya Nation Media Group General Muhoozi yagenze maaso okukiggalawo olw'okuba ekuba sitoori oba ekola alipoota mu ngeri ye etamunyumira. Odrick Rwaboogo mu katambi ke agenda maaso okutegeeza nti eggwanga lino erya Uganda okuwona, abakulembeze balina okwekomako mu bikolwa byabwe ne mu bye boogera. Ebitongole birina okussibwamu ekitiibwa era biddukanyizibwe abo abasinga okubeera ab'omulembe. Okumala ebbanga kaakati Bannayuganda bangi nnyo bavuddeyo okukuba ebituli mu kwambuka kw'amadaala kwa General Muhoozi Kainerugaba, naddala abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti. Obwa Generaali bwaliko okubanga mu kaseera kano ye muduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda, byonna babibuusizza era beebuuza oba ddala General Muhoozi Kainerugaba ono ye muntu asaanidde era omutuufu okubeera omuduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda. Kakati Odrick Rwaboogo agenda maaso okukuba ttooki n'ebituli mu mbeera. Agamba nti obulabe obuliwo mu kaseera kano mu ggwanga erya Uganda nti obukulembeze busembengeredde era kyatandika ng'abakulembeze mu NRM oba mu movement nabo bennyini batandise okusebengerera mu ndowooza. Ntandise akatambi kano nga nkutegeeza nti abantu abasinga mu gavumenti eno obuvunaanyizibwa oba okunenya batera kutunuza mu bantu abali ku ludda oluvuganya gavumenti. Wabula Odrick Rwaboogo agamba nti ebizibu ebiri mu gavumenti eno biva mu abo abali mu gavumenti, era ebizibu ebitandikira ky'ekyokuba nga obukulembeze bukendedde mu muwendo. Omutindo gw'abakulembeze gukendedde, endowooza yaabwe si yeekyali ennungi kubanga mu kaseera kano okusinziira ku Odrick Rwaboogo agamba nti abakulembeze abali mu NRM gavumenti eno tebakyasoma, tebamanyi butya bwe bayinza kugeraageranya ku mbeera oba bitundu bya njawulo bye biyiseemu ne babeera beegenderevu mu bikolwa byabwe ku nsonga ezikwatagana ku bantu. Rwaboogo agamba nti statements, ebikolwa n'endowooza ey'abakulembeze kaakati eraga nti entegeera y'abakulembeze tekyali ya mutindo. Agamba nti ebigambo ebityoboola, enneeyisa etaliimu kitiibwa yadde okuva mu bakulembeze awamu n'olulimi olubi bigenda kuleetawo ebiseera eby'omu maaso ebikyamu, olw'ensonga nti abakulembeze tebakyafaayo yadde n'okwengeejinga oba okwogerezeganya ne Bannayuganda, okubeebuuzaako nga bwe gwali mu kusooka, era okkakkana nga tewakyaliwo ndowooza mpya eggwanga kwe linaatambulira ne mu biseera eby'omu maaso. Rwaboogo agamba nti wabula byonna byayongera okusajjuka okubeera ebibi ennyo ensimbi ate we zaateekebwa mu by'obufuzi by'eggwanga erya Uganda. Okkakkana nga tuvudde ku intellectual degradation, okukendeera kw'endowooza, wabula n'empisa zennyini nazo ne zikendeera era ne ziseebengerera. Nga mu kaseera kano n'abo abamanyi ekyokukola, abakungu abalina experience n'obumanyirivu abandibadde bawabula nga batereeza ensonga butya bwe zandikoleddwa ne basalawo okutambula obutambuzi n'omugendo omulala ne basirika olw'okuba bakuuma kuwa kawogo kaabwe we kava, wa ensimbi zaabwe we ziva nga balwanirira mirimu gyabwe. Wabula Rwaboogo agamba nti mu kaseera kano gavumenti eno erina okwerongoosa. Gavumenti eno erina okuddayo ku misingi, principles, enkola, values eby'omuwendo bye yatambulirangako mu kusooka. Ky'ova olaba nti nno abantu nga Alhaji Nadduli ebiseera ebisinga buli bw'atunula mu maaso ga kamera avaayo okukuba omulanga eri General Yoweri Kaguta Museveni okuddayo ku 10-point program gye baayogerako nga bali mu nsiko. Kitegeeza nti mu kaseera kano gavumenti eno si byekyatambulirako. Odrick Rwaboogo naye kyagenda mu maaso okubanga attaanya.
agamba nti mu biseera biri eby'emabega movement eno ekulemberwamu General Museveni yalwanisa obwannakyemalira n'erwanisa obulabe okukakasa nti eggwanga erya Uganda libeera mu mirembe, n'erwanisa obwavu era n'ekuuma abantu eddembe lyabwe okuba nga teririnnyirirwa, ne campaigningira ku values awamu n'ebirowoozo. Wabula kaakati ebyo byonna byakomawo, eddembe ly'obuntu lirinnyirirwa, obwannakyemalira weebuli, eggwanga erya Uganda libeera ku bunkenke buli kaseera, values tebakyazigoberera, obwavu bususse mu bannayuganda. Era ategeeza nti ekyokusalawo kyekyokulaba nga movement eno ebeera decentralized, obuyinza bugabanyizibwe, abatuufu batuule mu ntebe entuufu okusobola okuyisaawo ekituufu eky'Abannayuganda bonna. Era bw'atyo n'amaliriza ng'ategeeza nti General Museveni alina okukuumibwa okwewaza abantu abakyamu abaagala okumweyambisa n'okukozesa obuyinza bwe oba amaanyi okuwuddiisa n'okuwugula okuva ku mulamu omutuufu. Kakati mu bigambo ebyo Odrek Lwaboga agenda mu maaso okutegeeza nti gavumenti eno yeetaaga kutereeza, naye ate ekyo abantu bangi nnyo si kye bakkiriziganya nakyo ku ludda oluvuganya gavumenti of course, era bo bagamba nti gavumenti eno yeetaaga kuggyirawo ddala ebeere nga teddamu kubeerawo. Kakati nga bwe nkutegeezezza nti mu bigambo bino Odrek Lwaboga byagenze mu maaso okwogera si gwe gusoose okuba nga biwulirwa, era ye omukulu Kakwenza Rukirabashayija asinzidde ku mukutu. There is nothing new that Mr. Odrek Lwabogo has said in that video. Tewaliiwo kipya n'ekimu Odrek Lwabogo kyayogedde mu vidiyo eyo. We have always been talking about it for several decades. While we talked about it, the Nico Pomp has always been enjoying the privileges of marrying the despot's daughter. Stop being stupid as if you've heard what he said for the first time. Kakwenza Rukirabashayija abadde na bigambo biwoomu yadde, agamba nti Lwabogo byayogera si bipya. Abantu ab'enjawulo bavuddeyo okubyogerangako okumala emyaka, wabula babadde nga babyogerako. Lwabogo kennyini y'abadde ali mu kweyagalira mu birungi eby'okuwasa muwala wa Nnakyemalira, era n'ategeeza nti gwe ali yeyolekerawo okubeera atalowooza ng'olinga by'owulira ali mu kubiwulira omulundi ogusookera ddala. Kakati nga bwe nkutegeezezzaako, ebigambo ebyo bya Odrek Lwabogo ebyayisiza bulungi omukulu Daudi Kabanda, era nga neno kyamuwalirizza okuvaayo okubaako n'obulumbaganyi bw'akola obw'enjawulo. Era ebigambo bino eby'omukulu Daudi Kabanda we biti we byasobodde okuba nga birabika. Daudi Kabanda oluvannyuma lw'okulaba Katambi na biki ebyabaddemu, yapostinze obubaka ng'agamba nti he should also account for taxpayer money that has been channeled into his personal businesses under the cover of expos. Let him prepare for Operation Ufisadi Phase 2. Watching our money disappear into his hands is just as painful. Oluvannyuma lwa Lwabogo okuvaayo okutegeeza nti abakulembeze abaliko ssaawa zino tebakyalowooza bulungi, tebakyakolagana na Bannayuganda, obwannakyemalira bukomyewo, effuga bbiri likomyewo, amagye gabba akalulu. Ate nga tukimanyi bulungi nnyo nti mu kaseera kano abantu nga Daudi Kabanda bali mu kukulembeza General Muhoozi ng'omukulembeze omupya. Kino kyanyiizizza Daudi Kabanda era n'ategeeza nti ne Lwabogo naye aveeyo okuwa embalirira ey'ensimbi y'omusolo gy'ayisiza mu zaayita Expo, naye nga bigenda ensimbi ezo zigenda mu bizinesi ze ng'omuntu. Era n'ategeeza nti naye yeetegekere operation ey'okulwanisa obulyake phase ey'okubiri, olw'ensonga nti okulaba ensimbi y'omusolo nga zibulira mu ngalo ze nakyo kya bulumi. Wabula General Muhoozi omulundi guno yamwanikudde ng'amugamba nti leave my brother Odrek, he married my beloved sister Patience, he cannot be touched. Obubaka buno eno bulina ebintu bibiri bye bukulaga. Ekisooka,
waliwo okuwanyisiganya kw'ebigambo wakati wa General Muhoozi ne Odrek. Mwaka ndowooza gwali gwa 2024. I stand to be corrected. General Muhoozi n'ayita Odrek Lwaboogo ssaababbi. Era oba oliawo kyekiwannewo mukulu Daudi Kabanda obuvumu okuvaayo okwogera by'ayogera ku Odrek Lwaboogo. Wabula ku mulundi guno General Muhoozi yategeezezza nti leka muganda wange yekka yawasa mwannyinaze Patience tasobola kukwatibwako. Kakati General Muhoozi ensonga ey'okubiri gy'ojja mu bubaka buno tagaanye oba tawakanyizza kya bubbi oba kya bulyake bwa Odrek Lwaboogo, wabula agamba nti Odrek Lwaboogo takwatibwako. Ekintu ekikulaga nti gwe abadde ali eyo ng'olowooza nti General Muhoozi yagenda okubeera omununuzi w'eggwanga erya Uganda, naye ajja kubaako n'abamu baatunuulira nga tabakwatako era nga kitaawe naddala ku nsonga ey'obulyake bw'agenze maaso okukola okumala emyaka. Daudi Kabanda bw'ampuliriza ku mukutu n'addamu ng'agamba nti we shall take your orders sir but he should join PLU. Nti ebiragiro byo tugenda kubikola naye yeegatte PLU. Oluvannyuma n'agamba n'ogamba but sir this brother of yours should join PLU like Council Edwin Arugire. If he continues to undermine you, I will not stop telling him off. Nze akwata ku fande MK Binalamu. Oyo ye Daudi Kabanda ng'ali mu kwongera okukuma omuliro n'okukuma olutalo ku Odrek Lwaboogo olw'ebyo byavuddeyo okuba nga ayogera. Nyongera okukkaatiriza obubaka bw'omukulu Akwenza Rukirabashayija. Obubaka buno Odrek Lwaboogo bwavuddeyo okwogerako si bupya, si yasoose okubyogerako okumala ebbanga bibadde byogerwako. Wabula ekinyusi kiri nti lwaki ne Odrek Lwaboogo ali mu First Family, ali mu gavumenti, atuuka ekiseera okutuula wansi mu ntebe n'asalawo okwogera ebyo aba opposition bye babadde nga boogerako. Kifumiitirizeemu. Sigenda kusukkawo wano. Mwebale nnyo, mwebale ddala okusigala nga mukyekuumidde ku mukutu. Kambagalize olunaku olulungi era mweraba.